Polisi ya Gwanga ekyagenda maaso n'okubanga egoberera ebikolobero ekyagenda maaso n'okubanga eteeka essira ku kukkaatiriza amateeka Pulezidenti Yoweri Tibaharura Kaguta Museveni gaze ng'ateekawo naddala kugeekuusa ku kulwanyisa akawuka kano aka COVID-19. Emboozi eno we tuli wano okusinga evaawa twogera ku Ivan Duhukra oba Nduhura eyakulembedde bannaffe aba CPS okugenda ne bazingako amabaala agali ku kizimbe kya Timotheo Mpoza wakati mu Kampala wakati mu kibuga wali we bazinzeeko kalina eno okulabika nti munnange bakwata abantu 14 abaayoleddwa ng'ekyabakwasizza kyabadde ki bano ekyabakwasizza kyabadde kubeera nga bali mu bbaala banywa mwenge. Jukira gavumenti yagaana abanywi b'omwenge, ekyo mukimanyi bulungi nnyo, yagaana abanywi b'omwenge era nga mabbaala mu butongole si magule. Oba okitegeera newankubadde abantu baffe bo embeera gye balimu business wise n'ebirala bo bagamba nedda temujja kutuuleka nga twebase because tunoonya ssente. Oba okitegeera abamabbaala balina loans, balina amabanja mangi, business zaagwa, baagala kudda mu kintu bakole. Yo gavumenti eri mu mbeera mu scenarios ezigamba nti kamwagale kamugale temujja kugula maduka. So poliisi egenda maaso n'okola ebikwekweto nga bino okuraidinga abantu bano, egezaako kubanga ebaraidinga era abantu bano yabakutte 14 of them nga bali mu mabaala. Oba okitegeera mabaala abantu banywera ddala omwenge byaddala mu mabaala, nabagamba enkola yakyuka mu kati agaali amabaala zaafuuka hoteri whereby ogenda n'ogula pleti y'emmere emu n'ogulirako kuleti za bia bbiri akusanga emmeeza eriko mmere wansi ng'omwenge gye mugunywera. Oba okitegeera era restaurant nyingi zikola nga amabaala newankubadde kintu kyemwefuula batakimanyi naye nga ebihappening era weebiri. Why? Because abantu abagumya bagwagala ali nabagunda bagala okutunda kyonkola embeera mwe tuli naye nga bakyagenda maaso n'okuba nga bakwata oluyuke ne babaka nti bakutte ne bakati. So bano babakwatidde mu kibuga wakati ku Timotheo bantu 14 n'abasigadde abalala ng'abali mu kunywa nguli bali mu kutamira y'embeera mwe tuli. So awo we tuli mwebale nnyo okwanga mutugoberera mugoberera amateeka gano aga COVID es opis tuzikuume wejogera abakola tuli 9 nga mu 5 abalwadde COVID yono COVID waali abawonye kaleo bali 15 well and good 55% tuwonye then abakyali active bali mu 14 naye ng'obulwadde buli mu public ogenda okulya sima 195 bali mu public 1300 bali mu public buli gwonya gwe bakwata ali mu public tebakya ne bajja nti wapya oba waliyo okitegeera. So that is what is happening naye atuwefeeko tulabike nti ensonga zino tuzikwasaganyiza ddala ate tubeewo genda okunywa omwengego ne gugula obumere wakati mugunywera mu mabaala n'ohomuni wankubadde mugambye wakati ebuwomerawo naye ekyo kye kiriwo abakafa tuyingira tugenda kuyingira 9 tuliwa mu 8 5. So byembeera eriwo baganda bange obuka butambula te batugambako nituli mu stage 4 kwe kubeera nga people are now dying enebembeera yakanayo kyani bw'oba toli stage kimala oyinza okumaliza nga nawo kafiiriddemu.